Ori kuyugana lifestyle amanya atseka wa mulishi. Wewe ni kulawa kusano kukubelela teka teka zona zitu ya tumateli uleo. Zero musamu, zero emu. Chendamu kaga, kaga munana tano kumbini. Jirite koko ena mkuba chetu, ya banga tukuchima kusaya chenye enteme. Tukutusi zedara na jona aburaga. Na tera, tukenda chima muganda wafi. Kwa kusaya chenye enteme. Mutu usa jaraga ibuyende. Kwa uyende abasoga namu abatambuze mumanyiyo uyende chili yao utuke jinja nukwata uweka muli botyo uwa unatila utuke uyende na tela tusazeo unetuja nabamu wengandaze mwami ali yao mareka natugami atimuna mwuchime tutena ye kwa suguloku nyanilizanga kumao inanga turistiko meneo mwiti tukamba mchina busimu njala mikanga tukupikinga ila tunjena ye soboro kubanga tukuma ufenda mkanda wafe ya maltini ila tukenda banga tukimia mneye mbozi kutuna banga tukusika nye na ye katuwezange kusaye chenini entebe ate tukare mchi mkendo kubanga mdikida zesika wakulishi. Lifestyle na manya sega wa mwishini lero tulimuburu white buraka design hizo nazo tuzina mwanyi na fe muganda wa fe maritini gambia kwa WhatsApp nebi la blessing TikTok ajikoze sanyo neme kwa nojali seye Saudi achikubye. Yeah. Na akomao era mbutufu akomeo musanyufu. Ya tugambe tugenda tukira buyende na ye ndozoro lugenda tulusubiddwa tugenda lulinda ku mande tusobolo lolekira kubanga munangi rayo tufuke ye buyende nga ikijuro kisava okulya kungege okulya kungege buli kimu anyway nsanyi sokulaba. Nange nsanyi sokusanga, ukubasa anga mwena.
kati ntunula kusaidieno onotumuita tutya omwami ayo muto wange yansembera yo muto omuto ngeyo bokuka mangu nze babu banga goli muto atengo ina muto wali bwatu turanti abaya wakuka mangu kati wali eri wotukola ango endala ntubelawo no mwami ogwo tutolonto sana yo kuvendera ku kisawe twamusanzawo namungona ne tujja naye ku kisawe nsobola okukima no mukwata boti ngo muhaga bamende mulabanga ogena mukasukeri mu bango ba manya abaji bo badokozesa nanya ne nkuduka ne ngambo wae sikubanga nanga ndomera Liba liba desanyu linji. Sanyu linji. Oye na ye muto wange. Banangi, fenda tuli batobo. Eh. Nze kati nze mwena nze mbakulira. Otukulira baneno? Yes. Eh, ne bagabo mukuru takulira ntya bibi. Anyway. Nize. Nze mbakulira. Kulikayo. Uvude yo mukuru segawa. Kulikira yo dala. Mwe wale kusavira azima desala za mwe. Miake mekango ni kuchewa. Miake vidi. Ndozo laba lelondi nizia mstairo mpia. Sili wafujo, sili wachi, ndi mukakamu as a gentleman. Anti, nange, nange nganze ndi mtu mukakamu. Ogamba watu lava wata kumanyi, obanza akulabieko. Bona, watu lava. Na wanda bieko. Neba brother wange, ne mchala wange. Ne mkulu na zehu. Ngo mkulu ndeno seka. Ati antunuli, denage ne mtunuli. Ata maso tendu sisinga. Katunange soko antunuli kutu wa ubo na seka. Sigenda kuseka. Kantunuli ya kalogo uzisibe. Mtunuli ya uzisibe. Hey, ndeka. Ndeyi, tola bandi fe owati agarandiye ko buyinja ntia ya singo kuba ne face sisa. Ah ni Nae kanje tunuli denseke. Anyway, okirowozo okugenda ebweru kitandika kitya tunuli eno buti. Ekirowozo okugenda ebweru. Okay. Yali brother wangu oyo. Eh naye yali kose kadama. Teyali kose kadama. Naye kusinzira ye ali eno mu town mu kiboga eh. Okay. Ya mawulire gabaga mutokako mu bwangu. Kati yawulira ekinegenege nagamba. Kati bino byempulira abyenda baba abakyala abagende ewero. By the way tuli banji. Abagenda. Tuli banji nga ba sisters be. Okay. Naye nange nakyewunya kuba nalabirawo. Nga mpulira akasimu. Akasimu. Nga kave uwe. Nga kave wa brother angu oyo. Uh-huh. Nali ndi mu mucyere. Mu kisenyi. Nga olima mucyere. Nga tuli mu kusala. Ne bba wange ne mulamu wange. Kati bwe nalaba essimu ne ngamba oba brother ngamba ki nagenda okuwolera baba oba onoosobola ko nze kiki waliwo diro ey'okugenda ebweru naye batwala bakyala baabasajja tebabatwala naye ngenza okulaba mu basista bange ng'olimu Oba mujja mujago. Okay. Oyinza okisobola. Ngamba yeetaaga. Teyeetaaga basomi. Yaziramu nagamba. Kati gwe bwe wasomako awo watuuka nawo bali bwange wasomako. Olongo watuuka bwa. Nze okusoma kwange nakoma mu senior 3. Oba wasoma kuba oyina ey'omusanvu. Nenkoma awo. Sigamba ati oba. Kati mumbozi yo mpuliddemu omwami. Omwami ye watulako naye n'omuganti mutufu ngenda kuba kyeyo era watula naye kiki yakuddamu yakukkiriza. Olunaku olwo lwennyini mu biseera ebyo byennyini nga brother nga nkubidde essimu. Kati yawuliranga embeera gye nzizeemu nga ndimu ng'omusanyufu.
ngembere ekyo seko nangamba shishi nengamba brother ekunkoba kugenda bweru kukola okukoba kwe kugamba okunkoba brother ngamba genda bweru okay kukola kukola mirimo shi kati mulamu wange nangamba kati mulamu ekikolesa abaana bo kiki abameka abo baagamba nti basasigala abaana bataano bavaawa nga baana bataano goyina abaana bataano baabwe sijja bikiriza omukyalo nayina abaana bameka ngamba ababe siyagamba n'omwana 5 children yes ndina abaana bataano abawala babiri abalenzi basatu kange singe wa kigala yes na kigala si 5 ku myaka emeka nenga kimanyi wa kigala kati ola kugamba nti abaana aba bataano genda baleka nengamba mwe basenga be muli we muli naye nawulira nga kimuyisiza bubi omukyala mulamu wange kyamuyisa bubi olw'okuba ogenda leka abaana bataano ate nno baali bakakinteeka mu nengamba nange sisobola kuleka baana bange ng'olaba tekisoboka nga ndaba tekisoboka kati embeera y'abasajja nga bw'okimanyi nange ni musajja ngimanyi waka bwe babanga tewabeerawo kasiriginyi nga kasobola obba malayi kasente yes kasente waliwo ekiseera ky'obanga olakinga ekintu kibeera kitono nnyo oyagala vuga kamoto katika nedda ku siteegi gye naliko era ku siteegi gye naliko ekiseera ekyo nga sisobola kulumu okuddukira ku ki ku mmotoka nga kisitikaga kanyama nga nedda ng'ekyo tekimalaamu nnyo nti nnyama bise naye nga nfomingira ku baana bange ne ngamba kati nazaala abaana bataano mu maaso bagenda kwetaaga esente nga nnyingi like ng'okusoma omwana okufuna future ennungi alina okuba nga yasomako emira omulembe gwa leero ebyo nga kuba birowooza omusajja tabirowooza nze mu ndowooza yange simanyi oba naye yali akirowoozaako okay. embeera ya leero tusomesa abaana naye tetubasomesa nti omwana ndi musomesa kati ye yakimanyako nti ogenda omusajja yakimanya wamugamba olwo lwennyini namugamba kati bwe yalaba nga ndi musanyufu nkiikiririzaamu ye nezivaako enkiwaya ewaya nezivaako nezipangulunguka omulekera ani zebibuzo ebibeera waawo bandaye mulamu wange yasinga okunsimba ebigambo nengamba ye kati omusajja wezivaako yakola wuuki namala nembivaako akaseera ako namala nembivaako kuba natunuulira abaana bange nga bakyali bato nengamba katulime emiceere lwe lwali olusooka okulima omuceere naye okulima omuceere ogwo nali mbalanga bwe naalima omuceere ogwo ndi mu bukadde obuweru obuna obukadde obuweru obuna nali nika bizinesi kange nga kalenga nakozesa akabokisi ak'ebibaawo nga nateekamu obuntu nga liringa edduuka nga nateekamu ebintu ebikalu obuwunga nga mwebuli kati nga njagala nfune ruumu nenzijamu akasente akamu nempangisa ekisenyi ne tulimu omuceere ogwo kati ekirowoozo kikomawo gwe okuddayo kwagala okugenda okuba ekyeyo omwami wamuvaako banyiganyige twafunamu obutakkaanya n'omusajja wange buti obutakkaanya obwo bwajja butya ng'era bwekuusako ebyo byakugenda bweru nedda nga mbivuddemu naye ye yali takikakasa nti mbivuddemu kati olwo muganda wo yakuteekamu akasente ka paasipooti n'ebirala nedda akasente kaali katono nasobola okukapafominga nenkere yalinga buli kimu n'okatetenkanya kati olinnya ennyonyo genda ku kyeyo abaana obaleka mu mikono gy'ani abaana nabalekera taata waabwe
Tata ine bere liyonsa abana abato. Bonna bali tebayonka nga namala obayonsa nabalinda mu lubuto. Ne mbazaala ne bayonsa. Kugamba nga ebbeere terikyalina liyonka. Yes, nga terikyalina liyonka. Nga wagavuddeko. Kati bwe twafunamu nkwawo obutakaanya. Nene pakira mezi yo brother wange. Ono kwetuze naye? Yes. Okay. Ebiseera bye yali abeeramu. Bayitayo ku batya? Ku meeting point nga gy'abeera. Uganda? Yes, Uganda okay. Meeting point. Bwena... Abaana obamulekedde? Nga ndimuuka obunyiivu sigamba nti oba nzijjidde ku nsonga za kugenda bweru ez'ensonga nali nzivuddemu. Naye bwe natuula tenga abaana bange. Ekiseera eky'okugamba nti oba ndina busungu kunoba. Lwaki sibiteeka mu kuyiyikiza bulamu bwa mbeera ey'omu maaso. Omwoyo w'amagezi ajja. Kati ne ntuulawo brother wange kale muto wange naye yanyongerako idea. Okay. Nangamba baba kati aba abaana tolina ogenda balekera. Olina kuyiiya obaddewo otya n'abaana bo. Kati nagenda ogitunulamu ng'ensonga ye naye entuufu. Ngayongereza ku yange. Okay. Ate ne tukizimba. Bas. Kati bwe naddayo. Nebirinya. Ebyekika? Ebyokugenda ku kyeyo. Bwe byali nnya, omusajja yeekyanga. Kati wa Luganda nga tolumirirwa ku mukoddomi wo nti omukyala agenda mmuleka. Mukozi olaba abasajja abamuwe. Kale osobola omulekawo nga muteeseza. Okay. Naye olumu osinziira ku muntu ayisa atyo mukazi we. Kati nze nalaba nga waliwo ensonga ezimu ezitakwatagana wakatyano. Okay. Ng'atuuka ekiseera olumu n'amulangira abaako ne byamulangira. Kitegeera. Kwe kumusomeramu bwe kityo. Kyo kituufu omusomeramu weebale. Tulinze byangabanya kuba naye kati ndi ku mugabo. Kati kaakati. Aha, otuuka olinnya ennyonyi. Ki ekyasinga okuluma oba okuluma ky'olaba ky'ogenda oleka emabega? Ekyasinga okunnuma baana. Taata w'abaana ye takuluma. Abaana bannuma natuuka. Kale mu kugenda nali n'essanyu. Nti ogenda kukola jjamba. Ngenda kukola naye simanyi gye ngenda eri biki. Ebisa. Naye nga ndina essanyu ngenda kulinnyako ennyonyi. Essanyu lya kulinnya ennyonyi. Ebintu bya mirundi ebiri. Kati bansomeddemu okufuna omusaala 900 egye Uganda. Naye n'akaduuka ge nali ndina nga sikwatangako 900 gya wamundi ngenda shoppinga. Yali tono nnyo. Baleziweza na 300. Yali eweza. Kati nga bw'obalabalamu ebintu biyinza okuweza 900 naye nga okuzikwata nti ozisonze mulundi gumu ogenze ku shoppinga nga tezo. Kati kwegamba excitement y'okulinnya ennyonyi n'ejja. Ne mpulira nga ki. Ne ntandika obbigobako. N'olinnya otuuke okulinnya ennyonyi nga ki ky'osinga osubwa? Baana, omusajja teri? Omusajja nga teri kuba akaseera. Maama ate nga gye tumwogerako. Maama. Kale ali ewaka stepmother. Maama oba Baganda mukiyita mutya? Yawumula. Ne taata? Taata gy'ali. Nga kitalo nnyo. Okay, kale otuuka olinnya endeege ekwolekeza. Awo ennyonyi kiki wasooka ogikoleramu ekyamaalo? Ennyonyi okutuukamu bwenti natandika kwekwata kamera video. Nali ndi munyonyi ne nguvira taata ne mugamba munaye taata nzengenze ndi munyonyi baayi. Wali tonaba musiibula ng'okyali Uganda? Saamusiibula naye yali akimanyi nga abigobako naye olwasooka yabigaana. Kati mu kugenda kitegeeza omwami wo gwe naye temwakkiriziganya.
twa oluva nyuma lwacho yagenda okirabanga ndi serious kati mu lusoga bachogera bacha nga mulemedde okukiriziganya kangambe nti kukanya okukanya kwamala ne kubeerawo kuba yali akimanyi oba akkiriza oba agaana nze nsazeewo kati bwe nalaba bwe twagenda ku training omusajja owange oba yakakola kagenderera ekyo simanyi yafuna omukyala n'amuleeta mu nju yange neju yaliyo oba yali yammwe yange gwali wagizimba no ekiseera obulirwe mubanga mukoze muli mu maka babiri muzadde abaana abaana bendi na temuli mwana musajja mulala aga maka gaba gafuse gange mbanga wambi neteleza mwao wa amaka gaba gate gaba gafuse gange gaba gamwe gaba gafuse echi power yange ere ekiseera ekyo nze sinoba omusajja yafuluma kale kitegeeza amaka okubeera ag'omusajja kwe kubanga olinamu omwana w'ebbali amaka okubeera ag'omusajja oba tolina nnyo power oba olina emigulu ebiri taata w'omwana ono ali wano nga siwa wano naye aba akulinako power kati amakaago katugende n'ekyo oyigayingizaamu omukyalo omulala obimanya oli ku training kyanuma Oba yali muganda we. Nedda. Yali mukyala. Oba yali awusigaawo. Kale oba yali ajja kusulawo ng'emisana olumu ng'ajja n'afumba. Abaana nga bagenze ku ssomero. Ate oba gwe oli bya kukola ye aza. Kati nga balamu bange bakimanyi nze ntambula butambuzi. Sirina kye nkola. Naye nga nze ndina ekyange nga nze. Omuntu tasobola munyumiza mbeera ye eri mu nyumba yo n'abimalayo n'obimalayo asigala ate omuntu ne wali mukolera ekirungi tasobola kubeera mulungi wenna mazima kati kakati otuuke Saudi watuukira wa twatuukira ku ofiisi tewakabako nga abaana balese munyonyi nali musanyufu nnyo okukaaba amaziga nakaabira mu kiyumba kya Buwalabu. Kati otuuka ku ofiisi gye watuukirako? Wamalawo bbanga ki? Olunaku lwennyini lwe natuuka twasimbula eno nga 19 omwezi ogw'omwenda. Yes. Ne tutuuka eri nga 2. Ku ofiisi twatuukayo ku 9. Ogw'okumata. Ogwo olweggulo ate eno twasimbulayo 12 ez'olweggulo olwali okutuuka ku ofiisi nga babbosi batukima ffenna era olwo olunaku lwennyini lwe natandika okukola watuuke waka watuukira mu kukola ki mu kuwummula kwebaka okulaba TV kiki natuuka nasanga olusaniya lw'omuceere nga kuliko ennyama naye nga amagumba mawanvu nengamba kiki kino bano abantu basezi bano bantu kumbe bo bwe baba basalawo bandiga tebamanyi kutema atema nga ffeeno bwe tutema atema kubatema bifi yes we luba nti lubavu nga bwe lutye bateeka mu kintu kiramba ne bangamba ndye nenga watuukira mu ssanyu awe natandikira nengamba yi mbisanze byasabiridde awo nze ntandikire guno okulya awo nesiitaalamu nengamba tewalya saalya kuba n'ennyama gye nalabako olw'ebigumba biri ebiwanvu nagitya kati omuceere gwo gwalyamu gwokka ennyama gwonna saagulya olwo nga oli mu kufu twali bakufu kuba we twava ku kisaawe ne tulinya bbaasi waliwo ekitundu kye twatuukamu ne tuvaamu oba lyali ssomero baatufumbira omuceere ate baagufumba kati eyo emmere ogaana ogirya haki ekyaddako ng'olemeddwa ennyina nga madamu wange anyambusa waggulu mu lumu yange nasangamu paasipooti n'ensawo ne yunifoomu nga gye nyambadde
omutima gwansi gwomu nenkankana nengamba ekyumba nkitegeera nanyini uniform eno yalagawa engoye ze zonna nga mweziri abone ntyangu nengamba baba ate nga ki ekikutiisa ngate gyerino besanyo lyo nti kati nedda bamusaada akakubanga era okugenda tugenda naye byonna tuba tubiwulira mu mboozi ne bwe twali kwenyini ku office abana nga abalina bakwano baabwe nga bali bwero ne babasindikira ku videos kati osanga mu passport n'ebirala olowooza nti bamusadda yes ye yali endowooza yange naye nga tina mwaino sula ye ate nga lumu eri waggulu yokka kalina ya from kalina yali ya fulemu nga kakalumu kange kaliwo waggulu kati madamu wange nanga balongo sana muno mugendo yerumu yo kati ne banyamba ko okulonda ebipapula yerubu ko passport ne bigoye ebiralalala ne tubiteeka mu laptop bag nanga mbitwale yo mukasasi tunateeka kawalake kantwale mu kuchipipa chebateeka mu zibala chebateeka mu kasasiro ne tugenda naye nabitwalanga nga neeraliikirira nanyine passport yeno yalaga wanganze nkimanyi omuntu nga tolina passport tosobola kuva mu nsi eyo bamubuzaawo kyokka kampuni mwe yayitira nange mwe nayitira uniform ezifaanagana banaye naggwamu ne ntya netuukirira wansi nankwasa mashini ate mashini yaki kuyigiriza babagikozesa yes erongoosa kapeti olunaku lwerumu nga nakatuuka teri kuwummula saawummulako nze bugalabu saawummulako saabeerako nti oba otuuse esawa nga zigenze weebake owummule onootandika enje olunaku lwe natuuka lwe natandikirawo okukola olwo lwennyini lwennyini banaye ate oba kuba lwe lwali olusooka mashini yali ekola ki ewatapmereki ngekiriminga bika beti sibine ebyebigo ngomanya kikozesa nali simanyi ate nga nagisanga aha ogira bukitandika bakulaga bakikozesa yes nanyiga nentandika okulongoosa lumu yange ngekunyumira kubebanga motoka ate nalabanga kyangu nnyo okuyisamu obuyisa nga ndaba kyangu nnyo naye nga simanyi gye biri kwe ngakimenya kati olwamala nenzikirira wansi madamu wange olwandaba nga ngitese wansi mmaze nga mpita nantwala mu ruumu bagiyita madresi obabi oba mu luganda mbi simanyi kyenjitegedde nga waliwo ebigundi obuto wansi waliwo obugundi bwe batuulako n'obwokwesiirako nga luumu nnene naye nga ebyo ebito bizitowa nga baagala okoleyo ki baagala mbikubekubeko enfuufu nga myangu gyonna byali bizitowa naye lwakuba nti yali first time nalaba nga kitono naye ekyo ekitono kye nalaba nga kitono kye kyansinga okunkosa kyankosa nnyo nawuliranga ekifuba kinnuma nengamba mukama aha kati awo otandise briefly sooka mbulire mukko mu kiyumba ekyo mwali mu abantu bameka boyina okulabirira n'okufaako n'okulongooseza buli kimu kyalimu abaana mukaaga abalenzi babiri abawala bana n'omukyala n'omwami be bantu munaana nga muliyo bameka abakikolamu nga ndi omu kati obanga wali omu sooka ommenyeremukko ng'olunaku lukeera okolaki era buzibu okolaki kuba ne ku whatsapp wabangako no omwezi ogwasooka tusaabeerako ku whatsapp okay kuba nabagamba nga omusajja nga agamba mumuteeke ku intaneti naye ng'omukyala ate omukyala kulinako obuzibu ki ng'omukyala takkiriza wali wamukolaki simanyi wemwolera ku bbaawe baideri first time nga tasobola kugamba nti oba nanemwola ne bbaawe olwedi ebbaawe yeyankima ku ofiisi
na ye nafuna mo okusomozebwa we natuuka mu kiyumba bwe nali nongosa lumu yange ne ngamba kati nyingidde ensi eno ngiyingidde emyaka ebiri gigwako ddi nga sirabye ku baana bange naye namala nene kuba kubamu mu mutima ne ntunula gye nvudde ne nguma ekiyumba ky'Omuwarabu y'embeera gy'ogenda okwesomesa gwe mwennyini we control kikuyigiriza slowly by slowly. Yes. Kasa kikusanga ng'olina iyo kati kakati obadde ng'okera kumakya kukola kino nakino nakino ne buziba ng'okola biribwa nga nkeera kumakya ne nfumba caayi ne gawa Gwava bibi. Gawa. Kofi. Na ye baba muyita gawa. Nga baba bagenda ku somero betaga n'ofumba caayi abaana ne banywa ne balyoka bagenda ku somero. Na ye nga bwe nfumba olusi oba ofumbye maji nga abaana tebalya mama waabwe wafumba nga balya. Bakusosola. Kati awo saategera oba obwana bwali bunti asimanyi. Ne ngamba oba lwaki oba baagala kungoba. Kale nga nze siwulira bulungi nga bwe nfumba. Olwo nga mukozesa lulimi ki wali oyize mu nkulu Warabu. Kati bwe twali ku training baatuyigirizaamu nkulu Warabu olwangungu omuntu okuyita okubuuza erinnya lyo okubuuza. Olwo ate obusaba emmere. Ngebyo sibimanyi. Okay. Kati bwe nalabanga nze bwe nfumba tebalya mama abe bwafumbanga balya nendekera okufumba breakfast ekyokumakya nga bagenda ku ssomero nendekera okifumbanga nteekako bwacyayi ne mbategera emigaati nga nedda tebaafaayo naye ate okusooka bakutwalanga bakuyisa bulungi bakulaga omukwano kati ntemeratemera olunaku lwalinga lukeera n'okola kinaki newe buzibira nga nkeera bwe mmala okufumba caayi bagenda ku ssomero nga nze nsimula ennyumba nga nkiriniga ennyumba yonna olumala okukiriniga nenyambuka waggulu ne mpumula mukwawo kubanga wakatuuka bakulaga omukwano balaba kati olwamala okuwumulamu nga mbala esaawa nti madamu wange bwagenda kusomera akomawo ku ssaawa mukaaga kati nga mpumulamuko ku ssaawa okuva ku ssaawa nga bbiri ssatu nnya kutaano nenzikirira wansi nentekako emmere nga madamu wange agenda akomewo ne tulyoka tulya emmere okay kale kusomozebwa ki kw'osinza osanga mu kiyumba olunaku ki olwakya mu butuufu n'olabya ddala nga weetaaga okudda e Uganda ku ebyo byoyise lwali lunaku lumu twamala okulya ekyemisana olunaku olwo nenyambuka waggulu naabeko naye we nayambuka nemala okunaaba otulo ne tunkwata era nga ntudde mu lumu yange sirina gwe nnyumya naye essimu yange teriiko wifi neneebaka kati madamu wange n'azunkuka nampita yampita bubi bwe nakkirira wansi omukyala yambogokerane gamba mukama nga naabogoka boosi wange omukyala kuba embeera gye nalabikamu nga nva kwebaka yambuuza wajja kwebaka wano mu Luwarabu yes oba olutegeera nategeeramu ekigambo nu kuba baatugamba nti nu kwe kwebaka okay na nemugamba madamu sorry nsonyiwa ate weetunda ki kuba neebase ekiisiza omukyala yatabuka sorry wishes omukazi we naye atabuka aha nengamba bannaye natimbuka nenkaaba maaso ge mu maaso ge nengamba nze omuntu omukulu nange batandise okumbogokera naye mmalako gy' emyaka ebiri kati ebirowoozo nga biddukira ku baana mbalaba bazadde nga tulabye
Mengamba mukama. Olunaku lunasoko okukabira mu kiyumba ky'omwalabu. Bw'ogamba nti lwasooka olinda gantu waliwo n'olulala lwakaabako. Olutali ezitali bbiri ezitali ogutali mwezi. Ate nga zooba kiki ekiba kituuseewo? Okusomozebwa kubaawo kunene era biba bingi naye tosobola bitotola n'obimalayo. Omuwalabu ayina engeri gy'atuuka ekiseera n'akucunyamu. Okay, kale. Aha, kati wakati waneno mukukomawo gwe bakukiriza okudda mu mirembe. Nsize mu mirembe lwakuba nti mbadde mazeeko contract yange. Baali bangambye ngenda kumawo mu December. Waguno mwaka? Waguno mwaka. Lwa COVID-19 nga tebanaba kungemesa. Naye ennaku bwe zaatuuka ze naatandikirako kontakiti yange n'empulira nga njagala kudda waka. Nga weekyayi? Nga n'ekyayi. Ate omuwalabu kasita omugamba nti njagala kudda waka. Naye akyusa feesi ye. N'erongooka. N'ebigira ddala nga aba talina kugonda ate olina bijja. Ate nabo batuyisa bubi naye ekiseera kituuka n'ate ne baagala batulaga omukwano naye ng'ate ffe twakikwata ku mutima. Buli kyonna kyakuyisaamu obubi oba okyekwatirira. Naye n'obiteeka ku bbali n'ogamba nagenda okutuwaka. Ng'embeera sinnungi kanko mirimu gyange. Yesu. Kati awo mpulira bagamba nti balimu okweraguza bituufu. Kati simanyi naye embeera omuwalabu gy'andazeemu mu kukomawo eneekangisa nnyo. Kuba nkaabidde nnyo ku kisaawe nkaabye. Ate nga ki ekikaabya mbeera ki? Ewaka tuvuddeyo bulungi. Oyogera ku byalunaku lwa jjo? Yes. Okay. Nga tusimbulayo bandita ku kisaawe. Ewaka teyakwata ku nsawo yange nti oba kiki ekinga oba biki. Naye ate teri kintu kiki nateekamu kuba omuwalabu nga takuwadde ekintu tosobola kukiteekamu. Ne tulinnya mmotoka ne tutambula. Kati waliwo ekisaakaati kye yantutemu. Yes, natugenda ku kisaawe. Twasanzeemu omukyalo omu ne meidi we mu Bangladesi. Omukyalo oyo n'angamba wano tukukyekinga tebagenda kuddamu kukyekinga nsawoyo. Ne ngamba nkisooke. N'asimulula ensawo yange zange zombi n'ayiwa ebintu. Kulaba oba tobbye? Yes, obeera free. Naye nagenze okulaba. Ekyekinga gyakyekingamu balinga oba abasuubinkiriza nti oyinza okubanga. Ekyekinga gyakyekingamu kikwatagana ku ssente mu kulabika. Kale n'engoye. Naye olugoye alulonda lwonna n'eno ye baavunyiza eno. Agenda mpola mpola ng'agira bw'ati. Engamba yi. Kati nagenze okulaba atandika engoye zange ezimu kuzisuula mu zibaala. Mu kasasiro. N'engamba yi. Madamu olugoye lwange olwo lulungi kiki? Agamba mafi kalamu. Toyogera. Oli mafi ya wano. Toyogera mafi kalamu toyogera. Byonna bindekere nze amanyi kye nkola. Kati nagenze okulaba ateekamu n'ebintu byange ebimu. Nze madamu wange mukujja mukukomawo tetalina kiyanguliddeko okujjako engoye. Yantwala ku dduuka okulonda engoye bwangulire. Yantwala mu dduuka lya kunkumula. Editeteyi donna ziringa oba biki. Kati bwe yangamba londa olugoye lw'ogenda ogenderamu. Era londa mugagga agenda. Kati ne ntunula engoye zaayikundaga ne ngamba zino. Ati ye.
Nenzi tunolida wendi, nenzi leka nengamba. Kati mokukewe lao, amaliliza ukewe rengo yezu. Tiwali chilache wako zili? Kati ya mbo ziza, olina senti mneka. Kwa kaunti waba uuli? Wendi. Ok. Nga kasa wakanzi jeko. Nemugulila senti zendi na. Naka mbezu senti zuna wazijawa. Walitu kula uwe? Kati nantunolida. Omchala madamu wange nga amaaso agatese kuoli ali kuchechinga ebintu kyagamba nti kino kituufu tukimulekere madamu wange kyakkiriza kyateeka wano kyatakkiriza nga bakiteeka mu kasasiro naye nawulidde obusungu ne njagala nsituke ngende nzijemu ebintu byange omukyala n'akambuwalira. Ne mugamba kasita bangulidde tiketi ngenda waka. Kasani batakwata ku sente zange kuba sente ze basembizaayo okukyekinga. Kati bakyekinze engoye ezo kazoka teri kirala. Teri kirala kubanga era ngoye ze nabadde nazo mu nsawo ne sente ne bazyekinga. Kati ekyaneewunyisiza. Omukyala yantute mu kiyigo n'angamba nzijemu engoye. Kulwaki obadde okumanga n'onaabya? Sikunaaba ali kunkyekinga bannange nze newunyiza oli omukyala oba yalowoozizza biki oba yabadde na diiru kisimanyi. Ate diiru ye weba diiru eba ekutuse kuba buli kimu kye yayagadde akifunye. Nenyambulamu ekiteeteeyi n'angamba jako. Nga wali? Yes, ngayimiridde wano nze ndi wano. Nkulaba okijjamu. N'ekijjamu n'ekiteeka wali n'akikwata. Kati ne nzijjako kajjamu n'akakwata. Kati tuwunzika wamu byonna babiggyeeko? Yes. Nkulaba ng'obiggyeeko. Byonna! Banoolya omukyala kisiraani. Kati teyakomye awo bwe naggyeeko akatambaala ku mutwe. Nkulaba. Nakwata enviiri zange bw'ati n'azisala ne makansu. Weyasaze walabika? Simanyi nga walabika kuba enviiri zo nnyingi naye nga weewano. Wano? Yakutte enviiri bw'ati. Ate zannakyo? Ne ngamba enviiri zange osala zaaki? Nayogera mu Luwalabu nga sisobola na kutegeera by'ayogera. Naye ng'azisaze? Ng'azisaze. Engoye zange yazitese mu kaveera n'enviiri n'aziteeka mu kaveera nga nkimanyi agenda kubimpa kunteeke mu nsawo yabitese mu zibaala mu kasasiro yesi kasasiro awo natandikiddewo okukaaba kati madamu wange n'angamba jawa ensawo zino zitwale mu mmotoka tugende. Enviiri olaziteke dooli? Yes, n'engoye zange ze mbaddemu zonna. Madamu wange amuwadde engoye ze yagula ku lulwe nze zinagaana okulonda. Yagula okutandikira ku lugoye lwa munda ng'omuntu bw'oyambala wenna paka ku mutwe. Ezo ze yamba n'ennyambala. Naye natandikira okukaaba ne tufulumaga eti nga ndi mu kaaba. Ng'omanyi bayinza okukola ekikyamu olw'enviiri? Era nga nkimanyi. Ekirungi tebaluga. Bali balogo. Kube omuntu otalina kye weetolingiriza enviiri za munno osala zaaki? Oyagala sigaza kijjukizo. Bana. Oli omukyala amanyi ebikolwa bye yeeyisa ku bameidi be. Ky'ova yangamba ze bameidi bwe bagenda. Kati oli gwe wasisinkanawo wamanya ki ekyamutwala na wagye yalaga? Gwe nasisinkanawo meidi? Gwe wasanga nga yalekawo pasipooti ye n'engoye. Omanya amayitire ge? Kati wano mu kusuulayo kasasiro waliwo ebitabo biyampa okusuulayo ne nsangamu ekitabo ekirimu Oluzungu. Ekitabo ekirimu Oluzungu ekyo tekiba kyabwe nga kirimu Oluzungu oluli korekiti tekiba kyabwe. Nagenda okutunuulira akatabo ako kalimu namba z'amasimu. Kati nabuuza akaana akato ku bwana obwaliwo kaali ka myaka nga mukaaga ne mugamba meidi eyaliwo yagenda wa n'angamba yadduka.
kati nze nenta chikiriza nga nchimanyi bamugamba omuntu bwakubuuza ngugamba yadduka naye nga waliwo kye bamukoloba bamubuzaawo naye akatabaawo bwe nakalaba n'ennamba n'engenda nga nkyekinga kuba yambuulira amannya ge baali bamuyita n'engamba olowooza erinnya erya Angela kati lye baakyusaamu ne bamuyita Inji kubanga nze erinnya lya Maritina nga libalemu okuyita nga bampita Rita. Rita? Yes. Era nga oba mugenze wa ne bamubuuza amannya ga meidiwo ateekayo Rita. Aha, kati omwana nga yalaga wuyo. Kati nagenda okukyekinga ku namba z'amasimu. Ne nga njagala muyite ku bbali aleme kutegeera nti oba nze ali mu kiyumba kiyavaamu oba neme kutegeera direct nti oba yabula oyo tetumumanyi. Amanamba agali mugenda genda nga nkubako nga mbuuza. Mukwano gwange Angela mwali mumumanyi kuba yateekako my name. Nateekako kampani ye muyayitira nabifa nabisanga mu katabo kati nagenda okutuuka ku namba eri eyiye yennyini nemugamba kati namubuzabuza nemugamba nze nkumanyi akatabo kalimu omwaka gwe yagenderako ku kyeyo kati olwalaba nga amuyitiriddeko mubuuza ne wayitawo ebbanga ate neemubuuza n'abeerayo omukwano gwe gwe yabuulira nti waliwo omukyalo oba ye yadda mu luumu gye nali mbeeramu mu nnyumba okukola akubira essimu naye tantereera kati kaakati omwana wamala n'otegeera nti yeye yes ne mugamba nti ebintu byona bisanga muno mu nju n'agamba kati gwe kirabika w'oli we nali era ennamba yange kirabika wakatabo akatabo kenawandiikamu nnamba olwasooka saamutereera namuyita ku bbali kati kitegeeza wategeera nti gyali nategeera nti gyali awo n'embeera mu gumu kati wafuddeyo nga weeraliikirira nti enviiri zo n'ebirala bayinza okukozesa ebirala navuddeyo nga neeraliikirira kuba bwe twatuuse n'essimu yaginzigyeko nagamba simanyi neekubikiza mu maka ge kati kaakati bintu ki ebirungi omukyalo ye wadde omunyumizaako bunti bye yakukolera naye n'ogamba tuufu mu yakikola kineeno neebuuza mu byonna kimu mbadde sibanja nga olunaku bwe lutuuka amanya nti ndi mukozi era najja kukola ssente nga nsasulirawo kyekirungi kyokka ekyo sigenda kumuwayiriza naye wano mu kusembayo omwezi guno gwesimazeeko guno ansanze mu kavuyo bali kungamba yangu yako sira kati yampadde ssente bwo riyalo kikumi nabadde simanyi nti buli guna naye wano ye yawandiiseewo olunaana nangamba nsayininge ne nsayininga nagenza okubala mu ssente nga ziri bina ate awandiiseewo olunaana nengamba ate mazeeko ngenda waka home is the best kasita mbaddeyo buno mbadde sibusuubira abaana abamu bakola ne bamalako contract ba boss baffe ne bagana bakulira air ticket mbalaba ate ye kenyini nateeka mu ssente ze nengamba alhamdulillah mukama yeebale ne tusimbula naye ekyo kiyankoze kineeraliikiriza nnyo okusalako enviiri yes n'okutwala engoyezo engoye nkaabidde ku kisaawe nezigomawo teri kintu nakimu kigenda kukwatako njogeranga omusajja wa Katonda era omukkiriza owonye amiina kitwala mulinnya lya teri kimu ekya Allah nkitwala teri kigenda kukola ki kubeerawo oba nkusomera edduweemu nsomeraayo edduwa erinda kutumalize katono katumalize waneeno eryoke ekwajje Alhamdulillah, inshallah njani. Abantu bewebaza bakubereddewo ngoli ku kyeyo. Abantu ababereddewo.
Mukutuka Saudi waliwo group bajitanga Women in Power. Mwe balenya wa Women in Power. Aba Women in Power banaye je munda bila mwe nanko mwe wonga ndi mulamu. Ngomye wonga ndi mulamu Farida, Farida Zaina, Mama Payasi. Banage ngomye we Uganda. Waliwo group bajiita The Heroes. Mulimu Senga Aisha. Mulimu ba Awino Christine. Mulimu ba Aisha Bawera. Balimu nga Bawera ili ni nabatirika. Bamikuwa anoze nkomye hoya. Desaba gambie nti nkomawo. Abantu mubi manji vietu vera mweyo. Omuntu wategera nti omuleka wone wifi ya jijako. Kati osubira okuddayo. Echo nkizazaamu mu bulamu bwange okuddayo. Ogenda kola. Mbadde nsaba Mukama mpeere mwakukampaddeko. Kale kati gwe nga gwe biki biwenyumiriza mu kyeyo gamba nti bineno mbifunye mu kyeyo era mbikoze. Ngeye okufuna omukwano gw'osega. Mu kyeyo. Nkimanyi nga nfunyemu ng'entandikwa kuba ssente zange saayagala nti nzisindike bazikolemu kino bazikolemu kino. Nayagala nze mwennyini nkomewo nzipulaningire kuba bajeti yo ngirina gye njagala. Naye two heads are better than one. Lwaki sikuyambako tuzipulaningire? It's okay. Yeah. Kati aha oyagala kupulaninga. Mupulaninzi, to gambe nti kabwa kuleke takoba kino. Yes. Bwoyagala obyekolere ng'otuuse. Ye, tewali. Okay. Era nze nkubiriza abali ku kyeyo. Naye kati naye leka tulimba. Togamba omwami obadde tomusindikira ssente za kuyamba abaana bo. Omwami tetwali bakozi nti oba tukola mu ofiisi oba tukola mu banka nti nasitula banka n'engenda nayo. Namulekere emibiro gye twali tulimamu emmere. Kuwulira. Kale bwe ndi nti eri nagenda kufuna yo twongereze ku ke tulina akatono. But right now nkimanyi tuli ku zero. Kati engeri gy'abadde nga yasigaza abaana olumuwako omutemwa n'omugaa nti yabuzuza kuyamba abaana. Esente gye mba muwadde ebeerako ensonga. Naye okuyamba era bwe mba nga musindikidde ssente zibeerako nti kuyamba baana kuba singa tetulina baana batugatta singa sisobola musindikira yadde ataano nga lwaki nga tewali mukwano gwabula no nga tewali mwana okusinziira ku mbeera sisobola kati kwe gamba oba n'abalamu omwami wo talidde na ssente zo ziwera bukadde butaano yadde akakadde takawezezza nga ssente zosindika za kuyamba baana. Nkwatako wetagisa bobera ku kyeyo nobera nobera n'omutima ogwekisa ennyo okomawo nobera ng'atagendako ku kyeyo ekisa kyakugwamu bwe kityo maama nakaluba omutima gwakaluba teri ebyo bya musajja kutijirako aa WhatsApp zifuka WhatsApp kuliko ba Mr. Anderson abakola obunyama WhatsApp zikutwalanga nawe oteeseyo ebirowoozo byo. Okay. Naye bw'obeera n'ekigendererwa WhatsApp. Kangambe nti simu eriwo kutumalako stress ebeerawo nga tuli ku kyeyo kuba kye mmanyi. Ekiseera kye mbadde mbeera ku simu nga ndi ku kyeyo si kye ngenda okubeerako nga ndi wano. Lwakuba ensonga ziba nnyingi ku kyeyo oba oli ku simu oba toli ku simu kasita obudde buba bukedde. Boba buzibye olunako bo mazo kuyingiza sente zo. Kati kakati tubadde tujja n'onyumizaako nti nno baakubikako ate ekyo kyajja kitya? Nalwala. Ng'olwadde bulwadde ki? Kifuba. Kofu. No. Kifuba ky'omunda kyannuma. Nalwala nnyo naye nga babosi bange ne bwe mbagamba nti ndi mulwadde. Nga tebasobola kuntwala mu ddwaliro. Nyakubirako ofiisi. Ne mbagamba bannaye munyambe nze kifuba akolera kinuma ndi bubi. Oba bayogeranga nabo
naye nga babosi bange batafaayo simanyi. Kati mu kifo ky'okumutwala mu ddwaliro bankwata ne bantwala mu maka malala. Gye twagenda. Bannaye baakyunya bankubira nayo. Naye mala bwafuuka mwana muto n'embooko zivuga. Naye alhamdulillah nebaza Mukama nti nkomyewo. Kati bajja batya okukubika era bani abakuba. Kati akaseera ako ke bantwala mu maka amalala. Nali sirina intaneti nga wifi sikirina. Ate nga mu mikwano gyange ku groups bamanyi nti ndi mulwadde. Kati bagenda okubaka ku ssimu yange teyitamu. Kati omu ku mikwano gyange bamuyita Farida. Nasindikira mukwano gwe essimu owe Uganda. Namugamba nsindikirako ku namba gindi eyatayimu. Kati nga yagala bankubire balabe oba banzijjako bwa wifi. Nasindikira omusajja kuba yangamba nti n'omupoliisi. Omusajja yangu yasindika airtime namala nankubira essimu. Nangamba olina mukwano gwe bamuyita Farida muli naye Saudi. Angambye nkubuuza oliyo oli mulamu. Olwo nno nga bamaze okuyisa ebigambo nti nfudde. Ekifaananyi kyange. Yaliza na ku social media. Yes. Ekifaananyi kyange kya trending nnyo. Abaana ne bagaba. Mwaka ki ogwo? 2020. Hey, dina kumbuti. Kuna kumika ba kumika kukula ista ino kwa. No. Siku karenze na chisanga. Chata mbraja ku social media. Yes. Aha, no wero na kuo tanti tunafaku. Katina genda omuchala ya gendo hunko miyawo mumakage. Nga kwa hunko miyawo nga simu yange kwenye kichingira wo wifi. Nagenda okusanga message abaana bali mukaba bakaba kifaananyi kyange ndaba kifaananyi kyange kati ne vane nga babanaye ani eyambise nenga manze banaye gendi kitufu ndi mulwadde naye nga gendi naye banzijawo wano we nalifunira wifi ne batwala mu maka amalala abaana ne basanyuka Aga mauli tegatuka kumwami wona kuba pressure. Tegamutuka okubanga already yali tayina simu ya smartphone. Omugulira. Oba zimuswaza simanyi. Kale katika kati. Mbadde njagala obeko obaka buweereza abantu abali bonna. Boleseyo banno, bakubakyeyo banno. Nze mikwano gyange mwena abatulaba ku Ugandan lifestyle. Ngoli kucheyo. Ekisa kijje mu sente zo. Ekisa kijje mu sente zo. Kuba munnaye kye tuyitamu. Abakyala n'abawala kye mmanyi 95% abantu tugenda ku kye tuba tulina abaana. Tuba twazaalako. Ekisa bakijje mu sente zo batya. Bakijje mu sente zaabwe ze bafatika. Kwa gamba tali kusindika Uganda kasende mukako kajanjalo. Kajanjalo. Kajenjero. No. Sente ebeera ko pointi. Ate nga pointi ya amaanyi. Ebyokugamba nti. Koyogedde ekyo. Waliyo omuyimbi omu n'agamba nti. Yayimba n'agamba nti. Nywamu kubo bulamu bumpi. Soko mbeleze ya maa kagira nzi mnaki. Sija bisobula. Sija bisobula. Kuwango bulamu leno uwe mpi nyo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 ny
Bagambe. Echo. Sisobola bawaliriza abange nsebembadde. Abaana bali ku kyeyo mugwa mu love, omuga wa sente za mungu, omugabira ba friends bamwe ba lovers. Temuli makulu, emikwano. Emikwano. Sawa yono sanga omukwano, ate sawa yono sanga omuntu akwagala. Na ye okusinziira sente kwemenya. Omuntu mugwa mu love n'omuntu. Dala nakukuba siyasa n'omusindikira sente zo nabawa simanyi mbubaba w'amagezi banaye tuyambeko munafu ono yagwa mu buzibu yagwa mu laavu nemusuula mu buzibu sente yo nagiwa omuntu banaye nze simanyi oba nabo zibamenya nga nze bwe zimme areze bwe nayogeranga ebigambo ebiti ebyamakulu nga nampeta eti embula nekyebabeera bampadde nga nkigaana nkiwaadi okumpi zezezobanga embeera zange nze kasita nyiiga kati abaana bagambe bannange kyagezaku okutegeeza bwowe nankuba kyeyo ng'olina sente ezo zigyemu ekyejo bw'oba wazisindika Uganda zisindikira omuntu nga za nsonga so si bineeno nti ate omwana wa mujja wa jjajja wange yakozebwa bineeno simambo omwana wa gundi yamize koini omwana yamize koini yetagugen ebyo omwana aba yamize akagumba mumutimbo kyolina okusooka okukola bagabe bamutike entamu balabe yamala kuba ndooza bugere nobusambagala n'olyoka osindika ze obaawo kiba kitamuse ate omuntu ngaffe abakyala omuntu akusaba sente it's better okumuteekamu sente alinyakende akuba ekyeyo wekugamba nti mpereza yasatu ate asatu wemanga nkuteesemu n'ogenda n'okuba ekyeyo ogenda kufuna kinene oba omwagaliza yes ye solution gye mukola kati yes wakatwala bameka nga bakusabye no tebalina bakumusabako kale kati muganda waffe oyo aliwa oyo asinze okukuba ebirawo aliwa twagenda naye Saudi era waliwo ono gwe tuzze naye mwami baba ali ku simu kati kaakati boss twalyagadde muganda wo ono obeeko obubaka bwamuweerezaayo munnange nga mukulu wo amanye nti mutuufu kyekyo naye muweereza obubaka obunaamukaabya peta ITFA tugende maaso nze waza sista wange kintu kimu nti ye bali kugumira mbeera yonna gyayiseemu warabu okumalako emyaka gyebiri neyeesiga omutonzi kuba yakulembera mu byonna n'agumiikiriza ebyo byonna byanyumiriza byesobola kuddamu n'atoba n'atuuka ku nkomerero yakyo n'akomawo Uganda era nga musabira ekintu kimu Katonda muteremu omwe kyasinga okwagala amutulemberemu mwezi ayagala okukola biyite mubeere bulungi alhamdulillah kale n'obubaka obwo si wabi biki byomwenyumiriza mu butuufu by'ogamba byasobodde okubakulira okusinziira ngera wayogedde nti mwenna abali ku kyeyo esente zammwe mulemu ziteeka munki omuzannyo therefore according to that statement yenyini gyakozeza obwo bugundi obukololereddemu temujja bunywa alibadde obuteekera osaina banabunywa munabunywa nga bukololeddemu kati baba waffe aliwaawo mukulu sooka ojja obeeka obubaka bw'oweereza mutoowo munnange manya mukulu wuuno kiky'omwenyumirizaamu okuva we yagenda okuba ekyeyo
Chemo ni mireza mo isokera tala. Afayo kubana be. Obeda tu muga manti ba benga. Wakati yangu continue ba damu kwao. Leo kula banganze. Amu kwako. Kwa ya kava ndai na simu na simu kwa kuzi simu zaba. Lava. Walu yaro ya kava muka uzi wya na kasesa na kamu waya katika. Abana school fees. Nenga mugu muku kama sindi kila. Wa wango ubibadira ku ngarube ya bya kamukorera eh awa bamuko no kibade bwe kiti umusaje ati asasura fees abada ziteka yo ndi fees ziteka ya eh ataka tong no baba kuwerera abana nga no baba tebakuwa igira senga yanja waba Mama we baba Tu me verras comme un girambi. Voilà, oui, le temps. Tu vas voir si moi je suis bon. Ah, tu es un peu plus de temps. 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 Tu es un peu Kugabona mwagiro kubanga badde akaleta mu mpola mpola. Choka ni yanziza we bale kumpagira munaye. Ali bwana. Ne za brother wa. Bali mukuwa bya goza kwa jiki. Nedda. Okay bino yenga ye muganda ba mubichi bya bakoledde mbutufu mu mwenyumeza mu mugambo tufu. Sister obe uwangali. Fine. Biar kolede, agenda bitu kolela ukolezi. Kuba kakontu wakitika wakikatini, nake mutandiko kari ya yako. Ngata kugambe niti kolachini. Kumawana kusente. Akasente, mkana fi ya bada katika kwa account? Yes, brother. Jie kari? Kari, jie kari. Mkabo kwendi? Moi, je suis un peu plus de temps. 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 Ne wabango sobo ndokuja na funoverao, notuwa niliza, netunyuamu, ngate tugenda liyamu, katikuwe gamba. Chuna chuna nekwe baliza dala, webali nyo webali dala, wakuba mama wangono, yankaze muna ngama, taina wana batano, ne nandi ya gadi nani. Uwishima chiso. Paka matyo mchara wa mufuna, mwangali na Havana. Hey, Manga no motive of 1 minute. When I was love, you can let it stay. You do so for what we are for when I was a dama and nanke. Every year you are a motive, but you would eat a minute, and I am Kubali chusi zobu la mungu wange, chisoke la dala, mfunye mikwano. Mungu akadama, mfunye we mikwano. Ate kita inti oba mikwano jiri yao feke, mikwano jizimba. Mzeno no ee, kati otani se kunje le goro kubande mzimbi. Neda. Kato kaya mikwano jizimba. Na woli muzimbi yesi kubanga to usinga toli muzimbi tyali ku
kyali kutese mu birowoozo byange nti we nabanga mpitiddeko ku muzimbi gundi ayinza okuzimbira ennyumba yange nagituusa ku levo gindi kugamba wafunye emikwano egizimba yes era tuyige okwana emikwano bakumanya ogenda ga tuyige okukola emikwano nkubiriza bamikwano nkubiriza babrother bange nkubiriza mukyala wange bwati nkubiriza ne omukyalo ono okimanyi yasoma embeera y'obudde n'asoma n'obulamu bw'abantu ku mibiri egiri wano gyonna gyonna genza olengeranga ogwanga omunene gwe guli obubi ate nkwagadde agenza okulabanga buli muntu lwabeera olubuto munda mubeeramu omwana omulala asava abulisaawa Dina. Kale, omukyala wange nze mumanyi mwesiga buli kimu akikolera mu budde. Yeka tuli mukunjogeza ngati ndi mukulya. Lwaki tusibula? Neyanziza nyo kyala wange. Kubadina abakazi bali ebisambi. Abakazi tebali akusibusibu. Naye mukulusega olingiza dda mugundi yange. Njogera bwogezi. Ate olaba. Naye olaba. Nze embeera z'abakyala bonna bonna nzimanyi edda nedda abakyala tebaalyanga nseenene tebaalyanga nkoko tebaalyanga bintu ebityo kale bwe kamenno neyo singa ekomawo ng'enkoko eweebwa musajja abeera okumpi ekyo kijja kuba kikola amakulu abasajja b'edda baalingamu mululu ng'ekintu ekiwooma tebakyagaliza bakyala bakiryeko simanyi oba mu Luganda bagiyita mamba kasoba nandidde omululu nze nsiibudde bannange tunaddamu ne tukwatagana nze nsiibudde ensaba gye mbadde nsabamu ekisambi eganye kati kannoonye endala nga kamera teriiko oba ngumiye naavaayo ejjo lamula naye nga mwebale kugabula mwebale kufumba mwebale kulaba bannange katulye Joker.